Jibade miranga na biwobe kuchaloka sika mgombala ilu kwa chumuli sikite Kasese abantu 15 na wafida mayumba gabwe oluva maro kubotikwe Ettaka Libumbulukuse mkube futembi okumala akabanga evide keso zo kubumbulukuka Ettaka nilisanga batuza bali okupi neso zingabali mutulo era abasinga tebasobode kuvamu nga balamu abatuza bakedde kuyikula Ettaka okusikaya mirambo wamuno kuzula abakyali abalamu era tukoledde gulire lino nge mirambo 15 njeja kazikulwayo era kitegereke senti abantu okuva makama 12 be basinzo kukosebwa enkube ne yabaddemu n'embuyaga yasudde amayumba g'abatuuze era bakira emirambo bagisika mu ttaka eryasanikidde amayumba polisi mbitundu by'ebyenzo likakasiza enjege eno n'esaba abantu abalina ensozi okugira nga betegula okutuusanga embeera eteredde kino kyazze olw'enkuba ennyingi eyatonye ekiro abantu abo 15 already twakakola postmortem tubawadde ab'enganda ne bagenda kubanga abazikibwa abalala basatu tukyagezaako kubanoonya Sentebwa disikiti Kasese Elifazi Muhindi alazobe nyamivalu enjege eno n'ategeeza nti omigo gukyagenda mu maaso okuzuula emirambo emirala egikyaliyo egiteeberezebwa nti gikyawagamidde mu bitosi And people of Kochi we are just crying we need help to call upon the government the office of the prime minister to come and restore our community and Muhindi ategeeza nti batandise teka z'okusengula bakaawo nawo kuso kubatu usake ebintu ebyenjawulo omuli emmere n'eddagala In fact, our people we don't know how even the few who have survived, how they've been eating, and we don't know even those who are schooling the students, because all the farms have been washed away. Abakulembeze ab'enjawulo mu kitundu wamu ne bakaawo nawo basabye gavumenti ekwekyo n'ekisoboka okumalawo amataawo mu kitundu kyabwe kuso okubadduukira n'ebyokulya kuba ebisinga byonna okuba byonoonye. Ane tufunye ekyuma tugenda geza ko tusimule era n'abantu bagenda kuddamu bagobererayo wansi amasije gagenzi kusanga bayinza gifuna musanvu bo katonda yaba wanze ke dusu baji mu ddwaliro katusabe nabo babone the damage appears big we are still trying to find if any more bodies are there and we are also trying to take a head count of the people around that were living at the center so that we can manage to identify how many are missing. Tell the government that all the people that have been facing this problem, the government should see them. Actually, we as people of Kigoron Parish, we are actually in a critical condition. We tukoledde gulire lino nga abamu ku b'enganda z'abagenzi batandise okwekebejja emirambo egyakazikulwa okuzuulamu abantu baabwe wabula waliwo egimu egitategeerekeka bulungi olw'engeri gyejanyigiddwamu amayinja agavudde mu nsozi Robert Nestroy Kayongo BBSKATI Gambuuze emyoo gy'abagenzi omukama agiramuze kisa